na ne wota saba lufenna ne wota kola ki kola mpola bismillah a onakulwa lero njagadde nnyo twejjukanye olwejjukanye olw'enjawulo naye munansonyi osagadde kwefuula ani ani mwekalubiriza gye mutadde nkizzeemu tegede bulungi imamu inshaallah na ekisooka kya yonna ejjuma yeewedde si bwe kiri katutandisa fresh abange nze mbuuza natandika ejjuma ya darusaine edakiika asatu kwana gye bampadde abiri nze mbuuza njagala ansa zammwe mu bulamu buno obwedduniya sirega kuba tubadde mu dduniya era nga bwe tukyali abalabo nga tuli mu kiki tuli mu dduniya nga bwe twasomye ku dduniya wamma nze mbuuza bwe wali ova ewa allah bwe nali nva ewa allah nga naawe ova ewani ewa allah wakola bajeti yakulya bintu byenkanaki Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngobe wa Allah, kino kibuuzo kigereje. Ngobe wa Allah, wakola budget ya sente mmeka z'olina okufuna. Ofati. Bw'otafuna mutwalo leero lwaki okayenya Allah? Nga tewakola naye budget. Ngobe wa Allah. Basira, tuchali kupewa wani? Sije tuwaba? Ngobe wa Allah, nze mbuza, bimekane wajena vene vikubura konti ochabi nonya. Ntibani nange, najja mu dunia, nga nyine milioni kumi, zambura ko, elaze nonya, ndi salama ze zifuna. Salamu alaikum. Ngobe wa Allah bakutuma chechi kwatagana ne dunia nga chechi kulebesezo okusaala n'okwawula Allah ekyo ekyonoonye nnyo kyogamba nti bwe ndifuna emmotoka kikumi ndigenda naze wa Mungu kanzinoonye nga sisadde era abasiraamu mbabuuza bameka abaali bataasiddwako shiriki nga shiriki abataasizza okufa nga naawe gwe weesigamidde nti olibeera mulamu paka assalaamu alaikum wetuli oba tetuliiwo ddala ngokakasa bameka bali bambaddeko kuyirizi ne bazeesiba ne zibabeererawo for the rest of their life ne babeerawo nga obulamu bwabwe busigadde awo tebagenda kufa day to day, year to year, month to month, tebagenda kuvaawo kubanga ina irizi mu kiwato. Salamu alaikum. Tuli wano tuli bakulu nnyo. Abasinga twengedde. Era Allah kulaba ng'olikiyembe kyengedde okunoga bagenda kunoga enkya ne leero. Naye teweemanyi. Okimanyi nti wengedde? Sekawamu. Okimanyi nti malayika zikulaba nti owengeredde era bakubako okufaana nti waliwo abavubuka abanenkana mu myaka tube twaliko mu kyalo eyo ng'olinnya ku muti gwa federo eno wawula eggulu ono era ng'obanga okugamba nti ono wankya otomatikale ng'okeera enkya ng'ayengedde naye malayika zikulaba nti wengeredde ogenda naye gwogoba duniya mukimanyi nti twengedde okumanya twengedde nga tetulina ne batudda bangi kati tuli baloobu salamu aleikum ng'oli wano ng'oli waloobu ne bwotawanika mukono weemanyi era otuukeoka n'okaayana nnyo loobu wange mwamutaddewa mumbulireko ani yakuwadde gundi bangi tuli wano tuli bangi sindikankole ki kubanga naawe okwakakoba kukubidde akatambaala nti ekitufu yakabwasi naye tova ku mpagala emmotoka yo wagiteekako amadirisa agatalabe munda munda mulimu obuwala bw'olina okuzaala bw'oweese si buwoowe mukazi akanya kuyomba naganda musajja tadda wano bwali waddala seeka kati kambabuneko kino okimanyi mukyala wakutegeera ng'oyenze
Salamu alaikum. Kadi eh babule ko bana abasira mu bali bana fa wasaje. Omuchala kutegera ngo yenze weddeeka asirika buki. Nebo yenda kumale nakusatu ngatona ndaka mwabakola safari. Wodda chibale tyo azenno ayinago yabadde ko nayi. Se kutegera dapo. Basirika musirisi naye bakumanyi. Meteri kinuma ngabasiramu kubango yenda. Eh? Nenewa kwa ino mchala, na hiyo kule moku uowa. Kweka magoli mwenzi, mamu itabati hoyo, promaxi. Mwenye mwenzi promaxi. Nge wakai ina mwenzi mune, nemutawuni. Elanga ramalani esembe na mwanti lao, kuna wada. Nenye chirunje nyumba tazimba nene. Oja kuda mudilo, oo chisenge chaba genyize sigareno. Wallahi unobusiramu, tuwizamu. Bana buli bona karubiriza gwe kenyinyo mutima gwo kukola bitu ebe Allah byakusabyo abyakola gino okore ogenda kufundikira nga bulamu bwa kufafaganirwa wallahi kama bulileko bayo kye bintu byo musajjo musamize yali saidi zeno ngukute kayunga road yali musilamu ayina kona enkofira bwati eh ngamkadde nonga ya bintu bita abantu tugenda kubyocha ne babyocha kumpaka baba mano byocha naga manti banayi munyandi mbadenga si chebaka kati sinsiyari gwe yeletere ebipo byoyina eyeletere abalongo be waleta simanyanga muzina abalongo muba wemula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun no sara no sara Nanawa wachimanyi ndio gara kudayo teka mbibo ya senti. Nawa kenyini ya mbibo, wisarani kuwole. Ramallani ya sembede. Mteke kawonji. Bwewe sembede, chitegeza achi. Jori, nange jendi. Ramallani ya sembede, tuwe checkinge. Mbaburi ya tuwe checkinge. Ramallani eno, chinyo chiru manyo, okubanga nawe, okubanga ya gamba Allah, bali insano ala nafsihi, baswira, oina baswira mugwe, ochimanyi nti nemeddeko, mchala wange si muchi, kuba, betuwa tukushubira okubanga ogenda kusiba, otomatikale weno okubanga wajira kuwa wachi, ebisigadde byonna bitubulide emyaka n'emyaka, naye tulemeddeko, kati mchala wa si muwowe, nawe weemanyi. Echikula mesazo kumuwa mchamwe tegeleza. Gundi, wewe tegeleza mwise paka ya mkampara anti nino jogendo kusana nge mtu kazi chuse. Wala choke, togeza mazima. Gwazo njile kwa mwana wabe ndio gina mwa basanga mwasa ndio waka ambotia. Wali wako bakuwe imigo kamba nyumizeko. Wali wako bakuwe imigo nga tutema iti ye wawe. Ya ino mkazi na mfila kwa mnyumba. Nga simu wawe tagena kako wawe. Kati atwala maiti ya wawo mchala. Munga ti aya muna. Ani ya, bakoba? Oido koba ania kuwa mwana waife. Oje tubu ulira wa muja wa mbate mwuso nyewe mjai karamida. Neba mkuba nga ye wadula neba mkuba ya tikati. Bako ya wakita wate kusitula. Situla mfu uo muje. Gena na mkazu wakati. Ani mwani mwenye gana. Kwa tamayiti yo, mkirire mudeyo. Mbuza, wabana kuzirida maiti unajitwala. Unajisa kuchijachewa mwa. Nga simpo uwe. Banji ba uwe ya mafuno. Oja kumuwa wanga afude nga tokiriza. Bane, tuletirize. Echo kubiri, nze mbuza, mwezo funa muchi. Elo yendelele chika meka. Kari, abenza bali wanongamuni papuro maksimu mburi deko. Obwenzi mumara mwe dakika meko kunyuma. Mwe mugenda muroji, aha. Assalamu alaykum. Mumbulire, aha bogenda muroji. Nunga manti katuchukole bino. Dakika mekanga ino kudaiwa bawo. Era, mumara dakika meka, mumara kira kiramba runakuruamba. Tekisoboka. Aha, kare, tuveye yo, tekisoboka. Bwolya ngolide mwenzi, obango yenze bogena bwa malaya bo, okutano kama ntisiri damu kulya.
Oli de chivoke de. Ane de waka na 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 koma one yesa suza. Neng ata babu. Oda ku kapito no ri akonga ne. Ne sama koma wali deda. Salamu alaikum. Ya gamba Allah mu aya yegeke yo gwezi zere siri mwezi nange yezeyo just chitu teyo ya gamba Allah wala taqrabu ye tose mbera egana masanyalaze tokakora chi tokwa tosembe tokwa sikwata ko tosembera wo bane abakazi mubarabe mu baba obwenzi buli mu buli side gwekenda kwa pichipichi aweka mukazi ngamanyi mukamune natuka watu sena soka asiba mwati onune yesembera wali nanti kati chiwedde gola muza boda boda wati bali wona asoka tuna kugwa atu ala ndi baba kwetu ala shua kasama nyandi chikubye namvuga baba watu kukona wali nasiba mwati onuna sembera nali okajikoma mu muliro mupya Ahora, mure yo kwa nyo bulechi. Abateki sobalaba. Abaya wadda konda kitamateka agi. Anyirira mutula wano. Bwasindika muno zijia cha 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 nga mkuwa konga. Eye moto koreduka. Banji. Tugabye mmere ya bwerere lwa bwinzi. Ofumba hoteli. Bori sanga tebasasula. Nenga nawo gwachi kola chi gwachi agalera gwaba uwo mugatira ato twali mutawana cha kundanga bosinika amanyu kumbe no rosejja bakwisame gali ngoda mwa magezi salamu alaikum gwe yenda nga boyagala nenge gara kugamba kuwenzi tawenzi banja chosi ka chokola chi yenda kubaka basajja gwaba wagena bano nanga nawo ulaba Yenda kubana babe ndi ababo kwacho kuberanga nawe baba wo upira bajja uliriza kana ngatukenda kwa yesonga yagamba umusajje omu yabamba baba echapa chiri muchiri mbigatawo ya dini umusajje yali muwarabu tulifena ngawangale mawanga ugabu warabu mukuwangalireyo yawangalirayo nga aina muchara wa makage nga naye muchara wa ina mupepe ya nga muchara ina mukola shi Ngawali wa mutambulira ke mabega musajja watawataliwo ngena musajja aitayo ngagenda makagabe ndi ngayenda yo bwagenda makagabe ndi kuruno Allah muvamu ba musanga Allah muvamu kwalachi ba musanga omusajja ya musango ono yali asoma sharia law yali asoma mateka ge dini okubera omulamuzi we dini musilamu ajja mukwikiriza Subhanallah mukyala wangali ne musajja ono nti ye nayimirira wati wakati wa nyumba mu mulyango namugamba nti mwe mukola ki bonane baswala omukyala ina patayite ebikola era kasaba kusanga nti kasobulira bijiti wuzunge kugwako apatayite ngerinya ngeyo mukyala ekka nga nawo sigala ku 0 point nga nanga mutali akwetunuulira bwe ahawewa yakika bibuka kati uliriza cha baba sanga musaje mukuru bwebekanga bagala okuduka nakati ate muduka nagamba musaje ebigambo bimeka ebigambo bisatu yamugamba ekigambo ekisooka Allah kusasire Allah kubikirire nawe osonyiwanga yamugamba atya Allah kusasire Allah kubikirire nawe okora ngaki Tuli de namugamba nti sina mutawana furumo koleki mebe kugamba ilikwato Allah kusasire Allah kubikirire nawe wachi kugamba wafurumo muliango koloti Allahu akbar mbanga afurumye jahannama haridina fiha gawalanga ugawa ingiriza muliro ndio genda kufira mu nani kati bwano bwe yafuruma Mchamu omwami nakwata mukyala we namusa mu motoka namuze wawe natuke wawe nabagamba nti banange mumulabe kwende senti ye aliko warrant nedda namukubye nti nedda Allah musasire Allah mubikirire naye asonyiwanga nze byange kwenze
ngamuzizawa ewaabo addeyo waite emyaka omanyifu abakola ebikolobero twerabira nnyo adde ewaabwe wamala okudde ewaabwe teyeefiirayo naye agenda gye wakasanga bali ku mukazi we kyenkugambye nti gwe yenda banja lijja bwe yasanga nga bali ku wuwe yakwata ekijambi yewe swe nze tebamanyira niwani gwobeerako barakallah gwani gwasumbuwa sumbuwa naamuggyako muki bamutwala mu kooti ey'obusiraamu kubanga yassa muki waita emyaka tajjukira bw'atuuka mu kooti asangayo jaji omulamuzi omulamuzi nga y'oli gwe baakwatira mukazi we salamu alaikum ndowooza firimu katugira baweraga amulaba ono alaba ono omulamuzi alaba oli nti ndaba bulungi siraba nga yono eri ku mukazi wange kati abuuza musango ki okumuleeseza wano nabaga nti ono tumukutte nga se munne kubanga abadde ne mukyala we omusajja kyava addamu ebigambo bye nti Allah akusaasire Allah akubikkirire naawe okola ngaki omusajja gwe bali batadde mu kaguli yatula n'okutuula ngolwa enteketeke zimufambye nti ajjukidde tewali yali akimugambye okujjako bwe yakwatira mukazi we nti bwanje n'akiddamu nti Allah akusaasire Allah akubikkirire naawe okola ngaki n'amanya nti kaweddemu teyalinda na kuwoza yadde okunyonyola nti bakutte mukazi wange yamanya nti kati wano wentuuse oliraga nti wotta munno mu ddiini busiraamu naawe bakola batya amugende mumutte bangi tuli wano nga tusaana kutta salamu alaikum bangi tuli wano nga tusaana kukolaki bakuwabbanga mukyalo gye wali owangalira golowadde mukibuga ne bakubba okwata bamufuta mu mutu walinga mukyalo bage omubbi asooka nodda mukibuga gwe bakubbako oyiba amafuta mu matu wayendanga webakwata ate kati gwe wakwata ate gwe oyagala kufumita kiso mwe twekyekige mu byetukola oba kategerekese bulungi aha na maliriza bi bane ramalani esembedde nze ndimu kufundikira weba esembedde tubeere nga tuteekawo changes mu maka gaffe nembulamu bwaffe ku ramalani tegese bulungi firi nga ramalani muggwe nti ramalani ekoleete gyesunge allahu akbar gwani alaba nga nawe ramalani etandiso girabako girengere ejja essaawa zino eri mu mukono ekole etya esembera gwani atabakola kati bino kantandika byerekereza wallahi bagambe bakyaliibwe ti bannaye twawukanye ku lwa allah temunzitira ramalani nze nga mmaliriza mbagamba kano kamomenti waliwo omusajja gwe nayawukana naye nga yanyaga nga yakolaki yankozesa nanyaga sente zange bwe yanyaga tutuuka mu ramalani nga namunyiigira allah yemujulize namutuukira nemugamba nti nkusonyi ku lwa allah saagala kutta kisiibo kyange sijja kusiiba nga nkunyiigidde naye weetereeze salamu alaikum bangi bwaffe tusaana kwetereeza twekyekinge twetereeze allah ajja tusiima allah yagala nnyo omuntu eyeetereeza teri muntu mulambulukufu ssaawa bina tuli fenna aa fena tuli basobya tonsanga ncyanga nange ndi wali nsobyeza ni ti laba omusajja ejje waffe waafaanana wano seeka ndi muntu obategeka bulungi wabula ku anfusakum wa ahalikum naara gwe mutima gwo gugambe gwesonyiwa omuliro gwesonyiwa ebira guyingiza omuliro n'abantu bagambe bave kumuki bewala omuliro lwaki teri kikwambaza mpale nga etambulira wansi nga bwegenda okufuna wuzi ogizingako ozingako yaki omusiraamu abeera n'empale gyozingako ng'oli musiraamu ddala omusiraamu nobeereka ngaomukyalo ekirevu takirabanga nako salamu alaikum nabanyumiza wano omwana yakaaba mu maka g'abantu ka bebi omwana omusajja omu n'akakwata n'ayongera okukaaba ng'alina amalevu mangi allah yamuwa sunna ye n'akaaba
wamari nizokaba nomana na mukwata kwa asirika ngona omuto kulinga tama ngakale kulinga tama te kuli chirevu olina kati dabagale kugati so mwana wena kutomwana fitde nze mukute na asirika olina ngati nedda asirise kubango fana na mama we wakula barabanga mama yenyini sekubandi nino gori mse nayi wakula ba ekibale njo cha mama nenza ngezo kwanga tanditata kati banji muri kama fanana ba mama embera muri ne ka baby mama wabano nyatata toya kula mama na mwana tata na mwana akola titi bazo ndi ku mwana gori ruda masasi de wallahi te mumanye su kweri mu chirevu Allahu akbar even ebya Allah birungi tetwagaliza nga ko buzibu ndese burungi abaina masabu mugoche gwe wagateka wallahi we wanga kokasha ndoli musilamu anasi ngo tulimba kubanga nawe bizibu byaita mwobi manyi sije kugira nyo saba Allah tusine atuwo birungi mbugumikiriza abafe saba Allah atuwagale atuwagale atufule mikwano je atuse masoke nga yatusima atuse masoke nga tulimikwano je jaddala tumusaba Allah twali nga tulibakiriza tumusaba Allah wa watu sizamu na mallali atutusize nga tulibadamu tumusaba Allah teke mwa banasi ula banafe tumusaba Allah tuse mwa rabalani nga tulibakiriza tumusaba Allah tuse mkaburi ya fenga nunji nga ya mirembe ya Allah mewangaza kudunia tuwangaza kwa tulibasilamu atuke nga tulibakiriza tumusaba Allah tuwo kubeda nga tuwagaro usilamu no kusinga tuwagara tumusaba Allah tuleka tuina la ilaha ila Allah kumitima tumusaba Allah tulisenga walisevi nyonyi tumusaba Allah tulisenga walisevi nyonyi tumusaba Allah tuwagara tutukule mikwano je atukumi ya zadari ya fengari runga muu atuwaba chara barongo ufu atuwaba ni ya barongo ufu atuwaba atunga ba mikwano jafe atujemba rabi wa fenga wafide mikwano jafe atuwe mirimo mirunje migomvu atuwe ngefuna ya fenga nunji atuwe bakade bafaba sasire vya basoba kabanginda abali kudunia barunga miere abasime سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته